nga mukimuwulira Uganda akumanyi naye nga kusooka kwesonga nga mukimuwulira Kiwandiiko bakinkwasiza nzooke nkyensomeremu maze okusoma ekiraamo kyakabunga ziigwa mulimu nsoose kukisoma mukaama ndabe oba waliwo obanga siibulenge sibagulidde obanga singa mubaddemu ekityobola namulungu nga nakyatula ntya naye kakati sirina kyerabyemu tyobola namulungu era ngenda kukisoma nga bwe yakiwandiika St. Anne's Zone Kabunga Road ekabowa Kyaddondo ennaku z'omwezi 14 Ogwomwenda 2023 ekiraamo z'Omutaka Kabunga jjajja wa Kasola k'ekika ky'Emmamba mu biruziikwa owokuna Kabunga wa 37 no kwe kulama kwange enkoze nga ndunamu bulungi ddala nga sikakiddwa era nga ntegeera bulungi nnyo olwaleero nga 14 omwezi Ogwomwenda 2023 nga kino kyekirina okugobererwa bwe mba nga nfudde mu bulamu bw'ensi nze mu biruziikwa Kabunga wa 37 kwabo Segabunga ababadde mu kasolya k'ekika ky'Emmamba okutola ekyabeerawo mu Bwakabaka bwa Buganda buzaale bwange taata wange ye Segabunga Yosiya Kasozi owa 36 jjajja wange ye Simeon Galiwango Segabunga owa 33 n'abalala nga bwe bazze basikiragana okuva ku jjajjaffe mu biru Segabunga ndowooza ye mulereberye yagalamizibwa enkajja Waya Busiro n'eddira Mmamba n'Amakaka era nze njigulira jjajja w'abazzukulu bonna mu kika ky'Emmamba esagala Buwaya obutaka mama wange anzaala oyo enama yange Harriet Kasozi yeddira Fumbe awo ndi muzzukulu wa Walusimye Bakka mu Busiro era yeddira Fumbe akabbiro k'ekigere okuvunaanyizibwa gwe nnina ndi omutaka omukulu ow'akasolya k'ekika ky'Emmamba nga nze ndikulembera mu Bwakabaka bwa Buganda bwonna nina amaka era n'abakyala bazaddemu abaana bange ng'abakyala abaasooka tebali mu maka gange bali omukyala gwe nnina mu maka gange ye Kasifa Eeza Mubiru ng'oyo nno namufuna nga ndi mirungi ange mu mawanga g'ebweru okuva e Congo okuzaala kwange mu bulamu bwange bwe mpandiikidde bino Omukama Katonda yampa abaana bange bano bammanga abalenzi akulembedde wano ye Musa Mubiru oyo ali Congo owokubiri Nsubuga Abdul owokusatu Ziikwa Mubiru Ali owokuna Mubiya Abubakar abawala Nansubuga Jasmine ono yafa Namutebi Mariam Nanyingi Zahara Namutebi Sofia Nansubuga Nadia era n'abalala abatannaleetebwa mu maka naye nga mbamanyi nti bange buuya bali babiri omulenzi n'omuwala era ab'ekika kyange kyenkulembera eky'Emmamba n'Abuganda bange mwe mbakakasa nti abaana bange abo gye bali mu ggwanga muno era mukakasanga abaana bange abo waggulu nti ebyo baganda baabwe abalala
empangiride bino nga tebannaleetebwa waka wa kitaabwe olw'ebyokwerinda by'amaka gange n'okwewala obutabanguko mu maka. Ebyobugagga byange bye nnina nze nga mubiruziikwa sirinawo kyabugagga kyonna kyange ng'omuntu okuggyako amaka gange agali wano e Kabuwa Kyaddondo Kampala mu St. Anne Zone agali ku ttaka lya kitange ye yampanga mulamu nga tannafa nga waweza fuuti 46 okuva ku kkubo eriyitibwa Gabunga Road okukkirira emmanju ku kikomera ky'omugenzi Kisitu awo wampemba taata yennyini Yosia Kasozi Gabunga basa kumwongera ettaka yika 5 ebulera Kalangalo Singo eryo lyampebwa maama wange yennyini nga mulamu Harriet Namayanja Kasozi era gyebiri nalikyusa ne ndijja mu mannya ge ne ndiza mu mannya gange agamulizuziibwa era ebiwandiiko ebyogerako birina looya munnamateeka Apolo Kazungu Emintyana Singo. Ettaka lyange lyali likangulumira Nazigo Bugerere yika wakati w'ettaano n'omukaaga eryo lyambibwa kitange yennyini nga tannafa era eyo waaliyo baganda bange omugenzi Sempiiri bwatyo yawandiika Sempiiri negali wangu abo baafa naye ettaka lyo gyeri liriko omwami alimirako ennaanansi mu kiseera kino. Ettaka ly'ekika ky'Emmamba kyengulembera mu nsi yonna naddala ery'obutaka bwaffe Sagala Luwaya Busiro waliwo yiika emu enkajja eryo lya kika kya Mmamba waliwo ettaka endala yiika emu ebubiru n'eryo lya mbuga ya Mubiru ery'ekika kyonna eky'Emmamba. Ettaka yiika 2 essagala ku Busirike eryo lyabijja bya Peppena abaana b'engoma y'ekika abalenzi n'abawala ko ne Bassegabunga bonna. Ettaka lyakabira essagala Luwaya Busiro eryo simanyi bipimo byalyo. Ettaka ly'empanga z'Abassegabunga waggulu Endutte awalabirirwa famire y'omugenzi Lugesera Abeli Ssaalongo n'okulabirira empanga z'Abassegabunga. Ettaka ly'essagala ewa Mulondo mu kifo awali amayinja we bayita Siyamawulu awo wavunaanyizibwa kuba emitwe emikulu emiramira egy'omugaso gy'ekika ky'Emmamba naddala Omutaka Mulondo era n'akabira Kambajjwe n'ak'Omutaka Mulondo nga yavunaanyizibwa ku bifo ebyo era ng'akuumiramu ennono n'obulombolombo ko n'ejjembe ly'ekika ky'Emmamba. Ettaka ly'e Lubaga ekkakalabizo ly'ekika era likuumibwa olukiiko olufuzi olw'executive ly'ekika ky'Emmamba lwonna olubeerawo ku mulembe ogwo nga luli wamu n'abayima b'ekika ky'Emmamba. Ebintu ebikalu ebikozesebwa mu kkakalabizo ly'ekika byonna bikuumibwa Katikkiro w'ekika n'olukiiko olufuzi lwonna okulaba nga tebibulankanyizibwa kubanga obwo bwe buvunaanyizibwa bwabwe abaliwo ku mulembe ogwo. Omusika wange ennonze omusika gwe nnonze mu baana bange bonna yeziikwa Mubiru Ali kankiddemu. Omusika gwe nnonze mu baana bange bonna yeziikwa Mubiru Ali oyo gwe nnonze okudda mu bigere byange. Oyo nvudde wala naye nga mwetegereza nnyo enneeyisa ye mu bantu b'ekika mu bazzukulu ne mu baana banne naye ndaba nga bw'anaaba takyusiza mu kweyisa obulungi yasaanidde okunsikira era ne baganda bange ab'emitwe emikuba endangiro egyetuukira obutereevu Gabunga njagala muntunuulire nnyo n'abaana bange ab'amasiga njagala munteeke eriisa ekkalu. Oluvannyuma nga nfudde mulamu gw'ensi mumukkirize n'entebe y'Obwakabunga agituulemu alamule ekika ky'Emmamba yadde nga waliwo amaloboozi waliwo endowooza egamba nti maama si wa ggwanga lyaffe. Ekyo si kituufu n'akatono olw'ensonga nti nyoka abeeranga omunyolo n'akuzaala ku kika bw'osigala oli muganda og'ennono so si bukojjaawo. Awo nno mbasabye mukkirize omwana oyo gwe nnonze mu bannansikire mu musaayi ne mu ntebe gyetuddemu agiise Namulondo y'ekika kyaffe eky'Emmamba. Awo nno nze nga Katikkiro wa Buganda kigambo Namulondo ekyo sikikkiriza njagala kukyogerawo nga Namulondo y'entebe yabajjibwa ab'obukiiko n'ekiwamu Kabaka Mulondo
tewali muntu mulala afuna mu ntebe eyitibwa Namulundu okujja ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. N'olwekyo twala omukisa guno okubategeeza nti omuzadde yonna okulonda omu ku baana be abeera alungamisiddwa Mukama Katonda era n'okwetegereza ennyo omwana oyo mu baana banne abalala baabeera alina omulimu. Kale nno ebyo byonna mbikoze nga ndi mulamu ddala era nga nnuŋŋamizibwa bajjajjange bali bennaddira mu ntebe zaabwe z'okubeerezebwa ekika ky'emmamba okuva mu masooka gaakyo. Abakuza b'omusika wange n'abaana, omukuza asooka y'omutaka wa Mpona ow'Essiga waaliwa. Omukuza owokubiri omutaka Kabonge Gabriel ow'Essiga waaliwa. Omukuza owokusatu omutaka Kagenda Joseph Mulindwa Luyongo ow'Essiga. Nga sinnamaliriza kusoma ayogerwako wano omusika alondeddwa wano waki mwalimu gwanga amadde njagala kunyumba mwalimu mu Bwakabaka buno mwalimu nze alambye bino mu biruziikwa Omutaka Gabunga jjajja wa Kasoke ekita ky'Emmamba Wasatu Musa ababaddewo Jesse Kalemba Mayanja Katikkiro wa Katenda, Dr. Adam Kimala Nsubuga Lumaga Katikkiro yawummula ne Waganda Batulumaawo Mwogeza Kisa omubaka wa Gabunga ow'Essingo n'amaliza nga nze mu biruziiko Omutaka Gabunga Wasatu Musa mukulu w'ekika ky'Emmamba Nsagala Bwaya Busiro nze mbyogedde olwakuna ensi yaffe awangaale epulogoma ya Buganda.